wonna wontwala mbadde nga batisokola mu nju batikola kitya wontwala wonna sanyusa nnyo kulabako banaye mwebala okukola mwebala okukola engeri ey'enjawulo kati tunayagala okutwala omukusaji kulwenju eno obutatwerabira kuba bangi babadde bayogera wano okujjukira ne basuubiza ABCD awo gyatuuka naye nina essanyu okuba nti teweerabira era ndikusanyufu era ekikuleese wano waliwo ensonga nange nina ensonga nga ssatu onzikiriza nyinza okugamba oba nagamba jjajja Jjumba ntuumye wano awatali baswaza era neebaza bajjajja nze baŋŋamba ekyokukola yaca wange saasira osembeze kumbi nawe nywerere mama muyise saidi yadde wali era olwo bwe natandikira okusaba nga nkyali muntu maama timumulabye maama yali mukazi muzungu nga bulaba abawala abato bwe bafaanana nga muyimbi ng'alabika bulungi ono ye musajja eyayina essente mu byafaayo nga teri musawo wa kinnansi amwekanya essente mu Uganda baakwatako abasawo b'ekinnansi eggulu nga baagala kubatta n'apangisa ennyonyi n'agirinnya n'agenda eggulu n'ajja abasawo b'ekinnansi ababikomera n'abateeka mu nnyonyi n'abateeka Kampala baali bagenda n'abakuba kibooko n'ababuuza mwakoze eki nga bagamba mbu babbye abantu ebyokufeera nga byakatandika n'asasula ssente ye musajja eyafa nga ku akawunti y'ebintu miliyoni 13 naye nga takyuse kuva musawo gwa Kinyansi ye musajja eyagenda e Mulago njagala babuulira ebyafaayo bye mutegere lwaki tumufukamirako kubanga mwenna timwamumanyi bamutwala e Mulago ng'obulokole obwo bwakajja n'atuuka e Mulago olumbe lumuluma ne bamugamba kkiriza odde mu ddiini yo bafaada Blaza Natoli najja okuva ensambya ne bafaada bonna bapasita ne bajja n'abagamba nze Ssaalongo Beni mugende mumpitire Musange n'omwami bamuyita Mutyaba bwe bali bati basobola kunsabira bankubira engoma era ye muntu ow'amaanyi etwasooka okusabira mu ggwanga ne Uganda abasawo b'ekinnansi kwe baalabira nti aziikibwa mu buwangwa naki tuziisa abasawo b'ekinnansi bangi naye teri yali amwekanyizaako wadde makkati g'abantu mu kufaako waliwo baminisita 8 ne bamemba ba palamenti 24 abajja okuziika yali musajja yaleeta gavumenti eno yali musajja ssentebe LCCD ate nga teyasoma yali musajja w'amaanyi yalekawo ebintu ogenda ekawaala mu bbanga lye we yafiira ng'alina emizigo 16 ekawaala era yaleeta bajjajja bano omukulembeze
teriyo muntu agenda kukolera busawo bwa kinnansi mu Uganda nga Saalongo Beni bw'omuggyako, sitwogera byafaayo by'abantu nga balamu, naye bw'omuggyako mpozi nze ngenda omuddirira. Mutegedde lwaki tufukamidde wano? Kaakati wano tetuli magombe, wano tuli ku muntu ayogera, atambula, omulamu, awulira. Teri musawo wa kinazi mu ggwanga asobola kukola busawo nga tafukamiddeeko wano. Amalaalo gano enzigi ezo ne bwe bazisiba abantu bayita mu nsiko, batambula ne balema n'okutuuka awaka, naye buli lunaku tayinza kululako muntu amufukamira. Buli oba omumanyi oba tokola ki? Mutegedde lwaki tufukamidde wano? Njagala tugenda okutandika okusaba nga mutegedde gwe tusaba. Era togaana kuba n'amakulu ago n'ogateeka mu kifo kino. Omusajja ono twongera okumulangirira mu byafaayo, kubanga bwe twali tumutereka waaliwo omutuba n'omuyembe binene, abantu balinyeeko waggulu. Laddu neeva waggulu neekuba omuyembe n'omutuba ne gubajjukamu ne gugwa wali neegwa mu ntaana nga twakateekayo maiti. Era y'ensonga lwaki ayitibwa Beni. Era eggulu lyava ku ggulu ne lijja ne likola ki? Erinnya lya Beni lyamukwata nnyo mu bukulembeze bwe. Era asembayo ng'akulembera ekibiina kya Uganda eddagala lyayo. Ye yaleeta bamujungu babalyabira bamamafiina. Teri mukulembeze aliwo ayogerwako nga teyeetako mu ngalo zaayo za Beni. Ntegedde bulungi. Kale sisobola kuyita ku kkubo lino ne sikyamawamu. Era mbasaba maama ekitiibwa. Era mbasaba maama oyo abakyala baffe bwe tubawaza mutubeererangawo nga tufudde. Abaana baffe mukuumanga ekitiibwa ky'emirambo gyaffe, ky'ebijja byaffe nga tufuddeyo. Abaana batawaanyiza nnyo mukyalo okusinga obulowooza nnyo, naye taseseetukangako ava mu maka ga bba. Era y'ensonga nti abaana olw'okuba tebasobola kuyimirira kuggyayo kifaananyi kya kitaabwe, y'ensonga wano lwaki tewali sinzizo. Kubanga waliwo eyeebuuza lwaki waliwo ebifaananyi bya Bikira Maaliya, waliwo akibuuzizza mu mutima temunakyebuuza. Kakati buli we wasigalawo omukyalo ono yasigala ng'asigadde mu bbanga, tetumufaako, tetukola kye tuteekwa kukola. Kati bwaddako eri mu ddiini naga oba be banantaasa oba be balinziika abasawo tebajja kujja wendi, bwadde eno n'abaana n'abazzukulu. Kati awaka ne wasigala nga tewali sitebe. Mbasaba mufune abaana abazzukulu, kubanga omuzzukulu yasobola okusikira naddambi gereero. Omwana wo tasobola kubeera mu makaago, ekyo jjajja kayiwa kiyige. Wadde omulekedde amayembe gatya, wadde omulekedde lubaala afaanana atya, omwana tasobola kusikira. Mumanyi lwaki? Aba ayagala ennyumba yo. Mukitegedde? Aba ayagala essabo lyo. Kati omwana wo bw'akusikira, maama we ng'ono amuyita atya? Abaana amuyita atya? Bbaawe. Kati bw'amala okumuyita bbaawe, kitegeeza omwana oyo afuna obuko. Ne bwe tuleeta abaana ba Saalongo Beni ggulu bameka, tewali asobola kutereera mu maka gano. Ne bw'ajja ng'asamidde lubaala atya tekisoboka, wabula alina kuba muzzukulu abaana bwe bazadde. Mulekeraawo okusikisa abaana bammwe, kibeere ekyokulabirako. Era kyova olaba abaana abaasikira muzeeyi bonna tebasobodde kukola kyafaayo, mpozi tukirinda mu baana baabwe obunaava era ndowooza mwabambalaze. Kakati katusabe ekyo. Kati gwe omulamu ojja kuleka timuddamu kusikisa baana bammwe. Omwana abeera muko ne maama we. Kati buli ajja wano nga mwana alwanagana ne nnyina, kubanga ayagala ennyumba ate ennyumba erimu nannyiniyo, ayagala ekibanja ate ekibanja kiriko ki. Ate omuzzukulu bw'aba ayita ono amuyita mukyala we.
siba kiri n'omuzukulu onamuyita mwami we kale kasala kujja kukusikisa baana ye message enkulu eyinza okuuma ebinimiriwa ayi kyetonde katonda wanga gwe namugereka gwe gululiisodde ne serwali kuludde endoboozi bugaba wa byonna tufukamidde ku butuulo bwa jjajjaffe Ssaalongo Ggulu. Jjajja Sseggulu ligamba ddoboozi enkuba bw'etonnya ebirungi bikya. Twebaza maama kansala akukuumye bulungi n'akuuma n'ezzadde lyonna. Jjajja weebala okukuuma abaana n'abazzukulu, weebala okulera obusawo bw'ekinnansi, weebala okulera enzikirizayo ey'obuwangwa n'ennono. Ayi Ssaalongo Ggulu gwe ddoboozi, tuzze mu butabiriza bwo obwa Mityana era ne tujja mu disitulikiti yo eya Kibuga. Twatambudde twasooka Mubende, bwe tuvudde e Mubende ne tuddako e Mityana, bwe twavudde e Mityana ne tuddako e Kassanda, kaakati tutuno tuli mu Kiboga era bwe twasuze. Ssaalongo tugenda mu disitulikiti yo ey'Entwetwe ng'ennaku z'omwezi 23 ekyankwanzi era mu Ntwetwe Town Council. Bwe twasuze wano tukisigaze ennaku 3 mu maaso, olunaku lwa 23 n'olunaku lwa 24, tulyoke tusobole okuddayo. Ekyatulondesa obutabiriza buno tuzze okwanjulira abaweereza abo omuli omuweereza awo Kayiwa. Jjajja Kayiwa yali mukulembeze era nga ssentebe ng'oli mulamu. Jjajja gwatulaga omukulembeze oyo musajja musoga, kubanga wagatta abasoga n'ogatta abanyolo n'ogatta abalugwala n'ogatta abalungi wadde abanyalwanda. Nakulabako ng'abantu bonna bakulembera. Jjajja waffe n'oleeta omukulembeze wo Lutalo Kiggundu, n'oleeta omukulembeze wo Jjajjaffe Buwunga, bonna bafukamidde bali wano. N'oleeta omukulembeze wo Jjajjaffe Katumba, Jjajja n'oleeta omukulembeze wo Muwonge Lugolugenyi tirumanyi mbuzi mponge. Ssaalongo n'oleeta abakulembeze bo bonna okuli muzzukulu wo Mbabazi Mutwezi. Abantu beeno bwe bamutunuulira baga nti ono omuwala omuto abeera ati omwogezi w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Ssaalongo nkomezaawo abakulembeze abo bokka abasobodde okufukamirako ku lwa bannaabwe. Jjajja ku lw'ennono mbakumezaawo obongere obuyinza n'amaanyi. Ssaalongo abantu bangi abampalampa, abampalana, abatanjagala naye babe bulwaliro nze ndi bakawuwu nkyegomba okukola emirimu gyo. Mukama wange nkyegomba okuweereza. Nze nkimanyi bulungi nti gwe kitange era nze nkimanyi bulungi nti mu luggya luno mwenva teri mwana wange asobola kuwasa mu luggya luno wadde okufumbirwamu, ate nange sisobola kuwasa mu luggya luno wadde okufumbizaamu. Nkimanyi bulungi nti gwe muzadde waffe era tukimanyi. Ssaalongo eggwanga lyonna likuwa ekitiibwa. Tukusaba oyongere okulembera enzikiriza yaffe ey'obuwangwa n'ennono. Tukusaba oyongere okuume maama Nnaalongo kansala. Erinnya erya kansala walirekawo nga limukutte kubanga gwali omukulembeze w'eggombolola y'e Kapeke. Jjajja waffe tukusaba Nnaalongo ateeseteese okutunda eddwaliro, talibba bubbi kubanga gwe wamulekera ebyobugagga bwo. Naye Ssaalongo obudde butuuse olw'okutulugunyizibwa maama wange gw'alina. Nkusaba omuleke akole emirimu gye nga bwe yakola egijo. Wabula Ssaalongo nkusaba wadde eddwaliro litundiddwa, wadde byonna bikoleddwa, tomukkirizanga okuva mu luggya luno. Bw'omukkiriza okuva mu luggya luno, Jjajja omukomyangawo wadde ng'ali bwerere tuli mwambaza, wadde nga mulwadde tuli mujjanjaba. Ayina kuweereza ono gwe walonda, ayina kukuuma era bamuwalulire ne Kaliba. Kkiriza afune akasente ak'amaanyi n'obuyinza ab'emmamba naye balambize bagende mu nsi yonna, weebale kuuma baana nga balina ssente. Jjajja Ben Ggulu nasituka n'omwana wo
ne musitula ne mutwala e Canada era akola bulungi ali mu nsi eyo bulungi. Omwana oyo wamulekanga mwana muto naye jjajja era bwe yajja ng'ava mu mikono gyo era nakola ekyo kye wantuma omwana ne mutwala e Canada era gyali akola emirimu gye. Jjajja waffe buli mwana ava mu ngalo zo ne baga nti ono mwana wa Ssaalongo ggulu ate abaana ababo teboogererwa obatunulako obutunuzi n'omanya nti ono ggulu yennyini. Nkusaba oyongere okutuwa obuyinza kwata enzikiza yaffe ey'obuwangwa n'ennono tutambule. Bwe tunaageranga ku linnya lyo tunaafunanyanga ebyenyi byaffe ne tugamba nti otenderezebwenga ogulumizibwenga oweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gakusinzenga kulimizaako olwawe. Tweyanziza tweyanzeege. Saba mukkirize buli omwana eka amakulu agaalina jjajja asobole okumukulaakulanya gateekewo mu kifo olye katta mukago weesabire ekyo tetusasobodde kusabira ate mwenna bwe muyitangako ku kkubo lino mumugambe ffe tuli bazzukulu. Kansabe buli omwana eka amakulu agaalina asabe. Angirira mu lubu lw'abatuukirivu mu kitabo ky'enzikiza y'obuwangwa n'ennono omuweerezaawo Kayiwa Ssaalongo omwana aleesa amakulu ago jjajja era n'ensonga ogimanyi yongera okumusumulula. Ntujja kusaba musembere mpolampola abajjajja akuwa omukisa bw'enkubalirizo osituka n'otambula nezikuddamu. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. Maama Nnaalongo Katonda w'abajjajja akuwa omukisa kulembera akukuume akuwa obulamu n'obuwangazi okufuna n'okunyweza ne Ssaalu asobole okukukuuma ng'omulamu okuuma ebibye gwono bakuwalulira ekkaliba kubanga gw'omukuuma mu bitalo. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa akulembera akuwa obulamu n'obuwangazi. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. Katonda w'abajjajja akulembere jjajja Buwunga obeera omukulembeze w'abasawo ba kinnansi. Jjajja Buwunga buli ekikulemerera jangu olabe maama Nnaalongo asobole okuleeta wano tukamubuusa. Ate tokkirizanga kuyingira mu nnyumba eno nga tiwaliiwo muntu wa lujja luno ayagala obukulu takola ki takyala. Otuukira wali n'osaba nti njagala genda ku mukama wange n'oleeta ekigali ne bakulembera ne bakabanga kaana kato gake kakulembedde naye toyingiranga mu nnyumba eno nga bannannyiniyo tebakola ki. Jjajja Mwonge Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. Toddamu mukukuzuganya ngenda okuteekako mambanje. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. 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 Katonda w'abajjajja akuwa omukisa mu Chwezi. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. Obeerere ddala sipiika w'abasawo b'ekinnansi ng'amaanyi ogajja wammwe ekibuga oyo ye yali nannyini nsi. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa jjajja wange. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. Naawe ogaggawalenga Ssaalongo Bbeeri ggulu. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa Nnaalongo. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa akulembere. Omutukuvu Ssaalongo Bbeeri ggulu laba omuweerezaawo Kayiwa nga wakola ne Kayiwa. Kayiwa yakola emirimu mingi yakwagala yakuweereza. Kuuma Kayiwa ng'akyali wa kitiibwa. Ate jjajja Bbeeri ggulu Kayiwa ono tukyamwetaaga mu kibuga. Kayiwa w'atali tetulina kyetuyinza kukola kubanga jjajja Buwunga komawo. Jjajja Buwunga komawo wano.
nabuuza bunga naŋŋamba nze watali kayiwa sigenda kukulembera kibuga era ngenda kukola ne kayiwa. Kitegeeza jjajja kayiwa akyetaagisa nsaba omusajja omukulu kayiwa anyweza obukulembeze bwa jjajjaffe bunga nga bakwataganira wamu. Jjajja bakulembere era bwe basitukanga ne bajja wano Ssaalongo tuli bumu eva mu Uganda n'eddagala lyayo era Uganda n'eddagala lyayo situgisuulangako Ssaalongo kubanga tukimanyi tigwaleeta obukulembeze bw'abasawo b'ekinnansi y'ensonga lwaki tukuwa ekitiibwa. Jjajja abawo omukisa jjajja ono mumbowawo ng'era bwe walina abambowa mumbowawo Ssentongo jjajja kukuumibwa bulamu ate omwokisente era ng'ezzo. Laba omuweerezaawo Ssaalongo omusajja omukulu Ssembatya Ssaalongo Beniggulu omwana ono muwe obuyinza omuwe obulamu omuwe obugagga nga bwe wamuwa nga muto mwongere ssente ate omukunzi eddala. Laba Nnaalongo jjajja omwana ow'obuwala mukulembere omuwe obulamu n'obuwangazi okufuna n'okunyweza ensawo obutangamujjanga mukuume era buli wajjanga n'afukamira wano omwana kulanga. Jjajja laba omuweerezaawo oluboyera Ssaalongo muwe obulamu muwe obuwangazi omukuume ne Lubaala amusamire yali yamulema kati ajje wano omuzimu asabikako mweza mukama wange kalira tubasengere. Jjajjaffe laba omuweerezaawo Kalumba jjajja mukulembere omukuume Ssaalongo Beniggulu ate omuwe omukisa era naye afune obuyinza. Jjajja Ssaalongo Ggulu laba omuweerezaawo n'ow'Embaale walina abasawo b'ekinnansi abava eyo Embaale jjajja situla amaanyi n'obuyinza bwonna ag'Embaale nga bwe watambula ensi yonna Ssaalongo okulembera omwana we. Jjajja mukama wange laba Mwanje omuweerezaawo ennannyini Gwanja Nsonga. Mwanje aba wanyonyi wangu awo ne jjajja Kalyango ne banno boyita nabo jjajja Muteesaasire Buteesaasira omwana mukulembere omuwuka omuwangazi okufuna okunyweza. Jjajja mukama wange Ssaalongo Ggulu ono muweerezaawo w'e Kaseese ava Kaseese jjajja nsabye omuwe obulamu n'obuwangazi okufuna okunyweza era ku ttabulo ono mukulembere mukama wange. Jjajja Ssaalongo Ggulu ono muweerezaawo mukama wange muwe obulamu muwe obuwangazi omuwe okufuna omuwe okweyagala obulamu n'obuwangazi jjajja omukulembere. Eyali wammamba oli wammamba omuweerezaawo Miiro asaba bugagga asaba kufuna asaba kweyagala asaba mirembe asaba kuba bulungi. Mukama wange kamutuusabye omwana ono mukulembere omuwe obulamu n'obuwangazi okufuna n'okunyweza. Jjajja webala kukola webala okukuuma Ssaalongo webala emirimu. Awo no jjajja mukama wange nsabye jjajja Ssaalongo nkusabye olw'obuweereza abo n'omulimu gwo. Ssaalongo yongera okukulembera mbunyise nzikirize n'obuwangwa n'ennono obulya n'ebijjako aveeko jjajja webala kukola webala okukuuma Ssaalongo webala emirimu okulembere jjajja. Kwetuyimira ngoyi si byakunyumyamu situlina kyetumwogerako nga tumusuuta nebina bikola kubanga obuuziza bannaffe bonna tewali yayita kuba ffe twali bato naye buli eyayita mu ngalo ze nga mukulu ate weebali naye tebasobola kukola kubanga ekitundu eky'obumwoyo tebakikola sibakiina. Naye era abo bonna abayita eri ebbali ne bajja wano ku malaalo tebasobola kufuna omuntu olina kuyitaka jjajja ne jjajja Bujagaali yafudde nga azze wano emirundi ebiri. Abasebo ne banyabo kino kyekigwa kya jjajjaffe ngala okubategeeza Nnaalongo waali n'abaana weebali tobeera eyo Kampala n'ogaba sijja genda wa Ssaalongo Beniggulu jangu omukumira ekyoto
jangu okole ensonga. Gwe tobeereyo n'ogamba nti abasamize bwe bafa n'obuwangwa bufa. Olubiri luno yalulekawo ate lwali bwe ruti tilwayongerwako kintu kyonna mpoze ebbaati eryo oba n'okuggyako emmuli ne basibako ekikomera. Naye lwali bwe ruti era nga bwe mululaba. Naye galusibeeko ekikomera ekyaki eky'emmuli. Kale mbasaba muyige okukuumanga ebintu by'abajjajja bammwe ate mwenna abali mu Kampala ng'okyayagala obuyinza bwa Ssaalongo Beniggulu. Ewaka weewali emisamba tigifa ate n'omuzimu gukyakola. Yitako ekiboga ali ku Kolansi kwennyini w'ova oyingire ettawuni y'ekiboga. Amaka ga Ssaalongo Beniggulu teri atagamanyi kyova ne Nnaalongo mumulabi. Ate mumpulidde nga nsaba essaala taliva mu maka gano mpaka ng'afudde ate bamutwale bagende bamuziika eri mpaka nga tumuziika ku bbaawe. Era tujja kumulwanira. Bassebo ne bannyabo tujja kumulwanira. Olumbe lwa Nnaalongo luli kumwa wano, tulimuziika wano, byonna tulibikolera wano. Sitera nno kutabuka naye mumanyi bulungi gye ndibeera ne bwe ndibeera e Bungereza ennyonyi erinkomyawo kubanga bassebo ne bannyabo omukyalo ono ekitiibwa kye ekifo ky'olubiri luno akikoleredde. Oyinza omusanga ng'ali ku mulimu naye kasita bamukubira ng'alinnya kabooda ng'akomawo ng'omusanga awaka. Bassebo ne bannyabo nammwe senga kulannama mukuumanga emirambo gyaffe bwe mutyo. Bakyala baffe ababasawo b'ekinnansi ab'obujjajja babakabona mukuumanga babbammwe nga balamu ne mukufa ng'omukyalo ono. Maama y'ensonga lwaki nkuwa ekitiibwa. Ssaalongo Beniggulu.